Hello, my beautiful people. Welcome back to my channel. This is Ace Talk Show Movie Tea. Wapa mikuwa na papia tuwaniliza. Na omkadaru denga wekumide. Kwa wale kwekumira. Kuna yenga teka kulu like kwa video yeno. Tupele nga mbutufu tuwe yongira ya. Atela techuku gana agenda wansao. No comment nga noga manti mbutufu lelo episode ya lele ya 150. Omwa anona anzanyi devlu unji. Banagi mbele nga mkomenti nga mtulave. Ani asinzo kwata umobabiru mkafiri muka nakaka sale. Ani asinzo kuzanyiru ulu unji. Mzanyi chukuga manti. Tugenda ko muka makeup atono ya chisusi za mbutufu ya nyumye no gamba nti walai walai nenga tuduji no mkuru ono jimo mmojukire bulungi nti yatuma mwana mlenzo ono okubanga abega nahi ya ote tugenda kulwawo nyo kubanga sorry si kubega nahi ya kubega Jacky nenga omukuru ono gwe yatuma okubega Jacky nenga ye muntu omu yakwasaganyani Jacky kati kisimanyi oba nga omuntu ono jimo anafuna obukakafu obutuufu obukakasa nti omuntu ono yali obubi muwalawe wetuddako ku mwana muwala gwe babega ye Jacky Nnoyo ali wanayisa abakozi b'okuntu atwa bonna n'abagamba mmwe mulwerabidde ennaku yammwe yabaleeta wano lwaki mulingiriza nnyo saagala kuddamu kubalaba nga ndine client yenna nina byenkwasaganya oba byenjogera naye ne muvaayo mwawulidde ki mubyogere bona ne batandika okwetunulako ne bagamba ono ono muli omu alopa munne mbu ye yawulidde naye nga bamikwano mwejjukire bulungi nti Jacky ono yatabukidde mwana muwala oli omuyindi oba muyindi oba muki kyonna kye kiri n'atabukanya naye gye bigweredde bana bawala bano bagamba tetulina kye twalabye ate era bonna ne beetonda n'abagobawo n'abagamba munviire ye lwaki kaweke teyakoze njagala kumanya nsonga lwaki kaweke tali waneeno abadde akyali awo ne zireeta taata we n'agamba my daughter nga toli musanyufu mbuzibu ki nti n'amugamba daddy abaana ba wano bantawaanya nawe emirimu gya wano ogimanyi daddy n'amugamba naye nga bakwasaganye mpola mwanange ojja kaddiwa tebakupangulula nnyo taata omulungi yo yafaayo ku maka agate munange twogereki jimu ono aze kwebaza muwalawe amugamba Jacky wabale kubanga okwasaganya bulungi ntu atwagadde nzi nagenze ne balancing ebitabo mubutuufu si famire ya Semayinja ogikwasaganyiza bulungi nnyo ebitabo bigamba nti buli kimu kiri kiriya wala metunda kawa mwana muwala Stella ali wano ne Faruko wenda maiba pateesa kuki Faruko aze kugamba Stella nzi ndabikanga atagenda kusobola atagenda kumalako so kompene kasente kange kubanga ebintu bino sibitegera gye bigwera omwana gwo ngamba okubega ate bagamba nti nze neebege nze ddala gimwa ngambe nti mbeere mbega ku bulamu bwange ate n'ekirala akaana nze mpulira kantamye kawala ka Jacky akaana kangu konna ka layisi nze nali mmanyi nga weke kalakaasa kayina levu gye keeteekamu ko naye konna ne katuuka okungamba nti nze nkagulire shisha nze nyimirira nti ku bbaala ne ngamba nti muweereze shisha ye nze nkagulira nti enjaga ono amugambye gwe by'oliko osaaga ojja gukola osaaga namugamba ngukole ntya gulaba nga tujja bujanze singenda bera mu matiga Stella mugambye ojja gukola nze nkolera kye nakugamba we kigguka nze mbeere ng'ekintu nkiwanika ku ki kuleva endala naye gye bigweredde tebakkaanyiza era Faruko agenze n'obusungu obw'amaanyi naye nga yetuddaka wa mwana muwala mumbe ali wano walabye ku kaweke n'akaaba namugamba kaweke nondekawo kaweke wabaddewa kaweke nondeka mu bizibu bannange kaweke nze simutegeera ne mumbe agamba kaweke mwanyina ate webivaawo ate ng'agamba mbu ate kaweke mbulwaki ondekawo n'ogenda ne my love kaweke nondeka waneeno kyokka nze sente zange oyinza lowooza mumbe bamukwabudde kyokka nalumya nsona nkuba kaweke ngondeseewo nze kati ngenda kukola nti kaweke agambye mumbe ontamiza ekintu eki kwekaabya oŋŋamba otya nti buli wondabakobera mu byakwekaabya banaga mikwano mpya tekakola like ku video eno ate na watana ba subscribing omupya mukwano subscribing atubere nga tunyumirwa mu fenna akasale kano kabuzanyi wabana fa babuga out feelings official atenga temujja kwerabira tenga temwera bila ntibulirwa mukaga no resande tubirayo ne girlfriends girlfriends zino nayo weli ekutaka babira tenanga mbutufu nayo zanyi baba nafa babuga girlfriends official eto yongera kwa wa mwana omukuru Jim ayise mwana mwalo na mugamba njaga lombulire waberako ewale di process tufu nti ye na mugamba nayo okola bulungi ekikuyisiza njaga lombulire mwana wale di process omuto yani
nagamba ate n'ekirala okuva n'olwaleero njagala kulinnyisa madaala engeri gy'oba nti mbutuufu wabeerako wa redi pulosi oli njagala nkuwanikeko ku leve endala ennyo nkugyawo w'oli era namugamba geno mpitirani kawe kambulire lwaki abadde taliiwo abadde takola mwana muwala ono tayeeronzezza yadde n'akatono alumiddewo kaweke namugamba kaweke bakuyita bakuyita bosa akuyita amugambye kiki genda omugambe nti nno siriiwo nti mugambe nti toliiwo kaweke amaze n'agonda n'agenda ew'omukulu Jim agambye kaweke kaweke watandika ddi okwewa off guno omulimu gugwo oba gwo weefuga ye gwe kaweke omukyalo nno omuyita otya Nakalema Nakalema ye maama wo oba kaweke amugambye nedda Nakalema si maama wange nze nange maama wange simumanyi nze bannonda mu ddwaliro oba ye maama wange ate nga si ye maama wange ate si ye maama wa Joakim bannange Jimu atabuse agambye naye akaana kano kandibanga ke kazzukulu ka Ssemayinja naye nja kkalemesa nja kkatta nze tekajja kummanyiira naye nga bamikwano mujjukire nti dayirekita wa firimu eno ate nga ye producer wayo ye mukulu kinene Yusuf bamikwano mubeere nga musobola okuba nga mugendako mu inbox ye nga bw'oli awo mbutufu oli oyagala kuyingira girlfriend oyagala kutandikazanyira mu girlfriend oba mu Bugaud Feelings Official mu inbox ng'omukulu oyo mubeere nga mukikwasaganya oba oyinayo gadini enungi nkugamba nange njagala firimu zammwe mutandika zikwatirangako wano eno bagenda promoting ekifo ky'obulungi gukasita oba nga mbutuufu naawe bakute bulungi tugenda kuba mwana muwala Jacky ali wanakubira boyfriend yamugamba baby we Where are you? Nenga tamanyi nti ali kumuniga. Boyfriend, amugambye sokoleke dadi woya. Mwana tayagala dadi amuwulire nga ayogera ne handsome. Dadi watuuza amugambye, Jacky, okikola otya? Otandika otya okweyisa bw'otyo? Otandika otya okikola bw'otyo? Gye bigweredde. Ate nga dadi awagirala ni Jacky amugamba abula waki nkoledde mwana wange. Namuwaneka haga. Akakazi ako newankubadde kabadde katuwagira. Waneno otekala kakaliwo nga mbega. Wee wakawadda. Ate gwe nkwagadde ojja sobola okukwasaganya emirimu gya Ssemayinja omuziki ne guluma. Guno muziki gumpangudde. Batambudde butereevu kuba badde budde bwakunyuka ne badde waka. Ne batuuka waka ng'omukozi ayambadde uniform kali akalagirwa amugambye daddy gwe teweerega nga omulaba anyumye bw'atyo n'omuwala ne ku ntu atwagadenizi w'eŋŋendo kikola njagala changes buli wamu ku ntu atwagadenizi abakozi bambale bulungi bagambye nti bannange business z'omukulu Ssemayinja abantu baayo bambala bulungi gwe daddy byonna bindekere waki nkwasa nze nga nze Jacky ngenda kikwasaganya Jim ono nga omulaba si musajja mwangu wabavuddewo aze bulungi n'alumba omuwala ono mu kiyungu n'amugamba wabula bannange onyirira ngenda ate okuva ewezi wano waka buli kimu kyakyuse ngenda kuwanga emitwalo abiri ate baba kuwa asatu nange ngenda kuwanga abiri ga bwereere ate ekyo ekintu kyabiri kibeere nga kyange naawe feka babiri nga teyakimanyiiko naye nga abakozi ba wano bambi nabo bakolera ku bunkenke Jimu yaakavaawo Jacky atuuse amugambye weegendereza nnyo mwana muwala oyo Stella njagala obeere nga ofokasinga kwani yakuleeta wano eno ofokasinga ku mulimu gwo saagala olingirize kino nakiri weebeera nga buli kimu gwe kola bikwatako tunuulira nnyo embeera ze ate mwegendereza ate mwekengere mu buli kimu kano bakayisa kasale 150 mukwana tana bakusubscribinga subscribinga oliking osharing otekeko komenti awo twagala kumanya ani asinga okuzanyira obulungi teekawo komenti wansawo ani asinga kubaneka makeup akakuba teekako komenti wansawo mbagala nnyo bamikwano mwebale kubanga mwekomerako bye bye.